Atusinzira ku lifestyle mujibale kujje mukwasaganya muli mutya bulamu bugamba ki anabagamba okwogera nnyo sometimes kwe kusinga omwana omuwala amanyikiddwa nga ono omwana agashumba sila agashumba muwala wa gashumba wetogera kati yandibanga agenda kuddamu okulabikira ku screen zo asobola okubanga akwasaganya ate emirimu as usual nga bulijjo sila agashumba ono nekitaawe kenyini yatugamba nti tagenda kuddamu kulabikira ku TV ngaali employed gentegeddeko yegasse wamu n'omukulu bamuyita Steve Jean owa Phenon Records mumanyiyo omusajja omutegesi webivulira producer ya muziki Steve Jean yayita ba Blue Threes yes y'omu ku basajja basinga okuba n'endonga ey'omutawana mu Kampala wano yagenda okubanga yamuproducinga era okusaba gentegeddeko nti balina program gye bazimba gye bateekateeka obulungi ye ne Steve Jean ng'egenda kubeewerezebwa Sheila Gashumba na expect na kumanya TV but I think egenda kubera ku NBS kubanga okuvalo ya tabukira bannaffe abali aba NTV abadenge nako zina kukuta nnyo nokupepeya n'abaana ba NBS abo era nga bwe ndi nkola ya NBS okusina kinga bakoze avudde ku NTV ne Sheila Gashumba yandi bange ntami yandi joining NBS zagezo kubanga ateka project yeyo tetumanyi project neye agamba nti ajja kujiguza TV eina akasente tagenda kujiguza TV nganjavu idea ajja kujiguza TV eina akasente mbu kibadde nga kirodoche okujja ne ideology yeye najja ne she yeye najiteka ku TV nga tebaddeo anasoro kubanga ajintroducing ensi ensi neejimanya ye mukyalo oyo Sheila Gashumba watu wali anytime mumulaba ku TV yo tewewunya omanyanga nti wakigambako nti everything is underway preparations okusobola okubanga bamuzimbira project endala gy'agenda okuleeta ku TV azinga kola projects ez'enjawulo omuli project eyali style project gye yakola ku NTV alina gye yakola ng'eyabato yagikolera ku RBS TV najja n'akolako ne bane Douglas ku program ya kawungeezi gye bayitanga The Beat ndozo gye yasembako ne balemagana n'avaawo n'agamba zengenze ng'ekimunobeza oba ekimukyankalanyiza mbu 5,000 so naye ffe ebintu bikwatambula you give people time nolaba ng'omuntu ajja kumaliza kola ekiyeterete so oluvannyuma lw'okubanga ayombye n'abantu ne batabuka ne boogera kino ne boogera kiri final akomawo ku TV bw'anaaba akomye well and good atujja mmwaniriza tetujja kugana mmwaniriza akatumusabire olukimu kiteemu nga kiri successful nze wasoma nyo mubeere bulungi mwerabo.